Extremist positive view kuli Geoffrey Mugabe Junior ge manya nakuvali logo tumanya nake nokubanga wangwe chikopo cha English Premier League season ya 2023-2024 na abira club ya Arsenal na abira club ya Man City tujja mu game lona kuwa lero match ya 17:18 ni pira jona dige na zanyi kwa mipira 10 ku match ya 18 eranga ku team egera kuna kusaba 12 zeka wungi seriga match no kasoka la becha muno na becha mune net da zona ziza nyamu wudi bwe musa 12 zeka wungis ako munda mugwanga ya Uganda agusa tazola 12 bera mu kifocho obere kula bya tegwa na galo kubango liwa kama kaya za kubango tamla mu Extreme Sports TV ogera kubaga ni mpiro ligobera ku TikTok osane ku YouTube okula chamanyo agwayete kiso kubango laba kakati atuja mu game na club ya Manchester na points ya namna nesa club ya Arsenal points zidi mbili zuka Arsenal na points ya namukaga Arsenal liwa ka echaza club ya Everton club ya Manchester liwa ka echaza club ya West Ham Man City engeje hizo kubanga wangu mwe chikope ye mioka kukola mali I mean kwa mwe mpia wabula singa club ya Man City wangu ba ni Everton ne kuba club ya Arsenal Man City kwa wale chikope Everton wakola mali ne club ya Arsenal chone chivamu kwa Man City ni wangu kuba golo chikumi Man City kwa wale chikope club ya Man City wale sula Arsenal ni wangu la ni wewe kwa ze draw club ya Man City nega kwenye na muenda so na wangu lagia kwenye na muenda club ya Arsenal betwa goal difference kubanga singa club ya Man City atajju kilaba ye yongede konga wangu de olinga akoza malili wawule chevu zo Man City so kubanga asula Man City twamula ko so ne zusembe yoko last days obenda ko esembe yo match days ezo azad wangula era ofunati ezimu ku mpira nga wo ya screen yo jaza wangu team jezezi wangu la last day Man City kulageze kuba abantu okujjukiza konti emipiira gyali giwangudwa ku point difference club ya Man City ngetwala ekikopo 2012 sizoni eyo ku club ya Manchester United abajjukira Aguero nga bawoteri ya mumpiira bakuba club ya Chukyala yabasa okuba nga batwala ekikopo gwa 29 ne batwala ku point difference kati club ya Man City bwekolera amalirio baba egera ku 29 club ya Arsenal wangula 29 wawula club ya Arsenal ebetwalidde ku goal difference kinasoboka oba nedda omutendesi Pep Guardiola olunaku olwaleero olwejjo yavuddeyo n'akakasa nti ye agenda kusigala club ya Man City oba atutte ekikopo anatutte sizoni ejja akyali ku Man City mungeja yinza okubanga asigala ku Man City kusigala nga awangula alina okubanga awangula ekikopo sizoni eno yenyininyini Phil Foden bamulonzeemu omusambi asinze sizoni eno Premier League omusaayi muto emyaka 23 olowoozaamukko anti yes abada chikwanira yo mkuu asaya club ya Manchester wangu de mipira ya points zili vital no mchindo gwe kuba de mulunji nyo throughout the entire season omusambi Phil Foden agenda bela mu Haaland ya kulembeda abatebi goals 12 mu musambu na ye sodo banga na yake ka okembera na yake na bela moyo game abasambi ngalo tri boloza mu kuti bazza bateka okembera abasambi ya kuishi options zilimo ba Jeremy Doku wabula ne club ya West Ham mwezi nga avao sezoni yesemwe club ya West Ham aina wasambi bolowoza nti bayinza okubanga bateka okembeera dala omusambi oyo amanyikiddwa nga Jude Bowen asobola okubanga okuvaayo n'akulumya then omusambi Mohamed Kudus naso gwange lya Ghana ebimu ku bintu ba transition ya club ya West Ham gye kulanga esamba zino timu ezamaanyi tulayo kwongenegezako okufrustratinga timu eno ereme kutuka ku boksi yaabwe ebere kumpi ne sale just sent ebirawo marepuka bulungi mu box ya club ya West Ham then we bompira ekozesa ne Muhammad Kudus kosana omusambi Bowen okusobola okubanga bagenda mu maaso naye ngaomusambi pakweta yomuku abaliikiriza ne badduka ne basobola okubanga abafuna muko goal ne basobola okubanga bawangula emipiira ne bazi batekawo kwembera okuwangula wabula amani si tolowooza muko twatya ne club ya Spurs byafa byonna byali club ya Spurs nenga club ya Manchester Rosa mtia yon kwa ngeteka wako mbeda Ederson Morales chaka kasi watu wa suweli so yafuna wako kakweke kwa frati chakuli kugumba mgemi ya Spurs wa mjia yoko nga yomba tagenda kubanga kwa tagemi ya na kubalero elango musambi mweno Otega ya geno kubanga beda mungori yali man of the match mgemi ya Spurs ingatavu dekatewe chita geza nsidi mgeonzo kwa mantia ha kuno club ya West Ham kejeba gumi so ndoza mu kwa club ya Man City wa sometimes Pep Guardiola nga wali kwa Etihad Stadium
taina buli kimu kyonna ekisoboka okuwangula omupiira naye ndowooza muko ti club ya West Ham egenda kubawa akaseera akazibu yadde nga bagenda kubanga wangula omupiira guno batwale ekikopo club ya Arsenal of course ndabanga egenda kuwangula omupiira gwa club ya Everton nga waliwo kagozi nga biri kuweerere byonna byakuba tubyogerako naye ndabiranga ne club ya Arsenal ateinako omuziweeza kubanga abugiremesa kakati ngaoggyeeko ebyo relegation oli twategera abaddayo club ya banafa Sheffield United yaddayo then club ya Burnley wansi omutendesi Vicente Kompany yaddayo then club ya Luton omukisa gweyina okuba club ya Fulham goolo 13 olwaleero ate club ya Burnley nekuba Nottingham Forest mumupiira bisoboka naye wasemba duka atimu ngekuba ginewayo goals 13 mu English Premier League so tulinze bulinzi tulabe naye ngaolaba nti Luton naye yakola ki yagenda dda asamba club ya Fulham onaku olwaleero sayikeyo naye nga gyegyomupiira table atogera club ya Man City okwale ekikopo club ya Arsenal ngulowooza naye okubanga akitwala teko mu comment then nankuwa gemu nga zimera okubanga zizalibwa club ya Sheffield ekyaza club ya Spurs club ya Newcastle ekyalira timu ya Brentford Chelsea ekyaza Bournemouth timu ya Manchester United ekyaza club ya Brighton club ya West Ham ekyalira timu ya Manchester City club ya Nafe abana Luton ekyaza Fulham timu ya Nafe aba Aston Villa bakyalira timu ya Crystal Palace mjimu kumpeleza okubanga oyogera ko then kugeza ati club ya Brentford yogera kubanga ekyaza club ya Newcastle Aston Villa achalia club ya Crystal Palace side yeyo ani agenda okutwala ekikopo musambi kyakusingidde fole ya badasa n'okulondebwa nga best player of the season oba nedda Palma abadde akwanira okulondebwa nga best young player of the season oba nedda teka obubaka oyongera okubanga ogobera Extreme Sports TV 1 ajesa okubanga kusoka Geoffrey Mugabe Junior Gemanya mubeere bulungi mwera.